Prajan Media TV tukwebaza okubanga ku mukutu kuli ne tugamba subscribing onyiga akade osobola okubanga ofuna updates ezigenda maso mu ggwanga. Yes, yona gyosinziira bingi ebyetolola mu ggwanga wano era nga ensonga ezisinga ziri political. Naye ensonga ezimu tuba tujja sobola okuzidisclosing okubanga tuzikonako sobola okubanga yes tweteekerateekera akalulu ka 2 mu gumu. Naye for now katusoke tukwate ku stories entertainment olw'ensonga nti essaawa zino politics adda asiriseemu bingi ebitambula naye babikwata mpola mpola olw'ensonga nti ono abaliro ono kali n'oli ayiiza mulala kalala so ensonga ezo bazikwata na bwongo so naye ng'ekiba kivuddeyo tuba tujja kutegeeza wano ku Prajan Media TV. Naye abangi nnyo temwagala stori za Eddie Kenzo era abasinga tebazaagalira ddala naye muganda wange tetulina kyakola ffe story webe trendinga ate naffe wano guno mulimu gwaffe oba okisegeera. Story webe trendinga ate nga guno mulimu lwaki tuba tetugikole kubanga kati ntunuulira abaana baganda bange bakadaama aba abaana b'ensinga okwagala bo bali bweru bacapa mu bulungi ne mu bubi nange nga Mr. Prajan mba nino capa mu bulungi ne muki ne mu bubi. Yadde ate nze nga munnamawulire mba nina okulembeza ekintu kya facts nti ekintu kirina okubanga kituufu. Yes, onaku olwaleero ffenna tumanyi nti omukulu Eddie Kenzo ono before relationship ye ne Rema Namakula ate nafuna buzibu omukulu ono twalaba nti yayinako side dish bagiyite side dish oba yayinako akavaaka akebbali era nga yaliyo omukyala amanyiddwa nga Lydia Jasmine. Naye we bafuna issues ne Rema ffenna twalaba nti embeera yakyukamuko naye ne twali tusuubira nti Eddie Kenzo echanse eno asobole okubanga ayingizaawo n'omukyala amanyiddwa nga Jasmine olw'ensonga n'omukyala ono alina omutindo gwe yeekuumiddeko to an extent nti essaawa zino y'omu ku bakyala ba trending ku social media. Naye omukulu Eddie Kenzo ye yamubuusa amaaso era twalabanga ensonga ze zisinga tazifaako nga tabiri nako ebya Jasmine tumulabye atunulidde bantu mu nsi ndala ebya Jasmine tabiriiko. Yes, omukulu ono Eddie Kenzo olunaku olw'eggulo yagenze na commenting ku kifaananyi kya Lydia Jasmine ne mwana mulenzi amanyiddwa Afik Famaker anakomentinga ko obugambo nagamba lovely osegera naye nga ffenna twadde tumanyi nti omukulu ono kirabika yasazeewo yesonyiwe ensonga z'okuba nti achesingo n'omukyala kubanga ffenna twakirabye nti Jasmine Fik Famaker zo tebagala public etegere relationship yaabwe gena maaso naye nga ffenna tukiraba nti yes waliwo embeera etambula wakati w'abana ababiri era omukyala Lydia Jasmine yavuddeyo na postinga ne ku page ye nga ayina ebigambo ebiwaana ebigambo byakasukira mwana mulenzi amanyiddwa Afik Famaker fibye talinaako buzibu olw'ensonga bali bantu bakulu basobola pushing up ne relationship. Naye ekikulu kyabadde nti Eddie Kenzo twadde tusuubira nti wagenda bawo reaction naye ate yabadde go ahead ogezaako okulaga nti maybe biri byaliwo era byakola ki byayita so yeeyo n'omukyala mukwano gwe takyalina mbeera eri eyaki eya relationship. Kale ku Prajan Media TV tukubuulira bino na biri ebigenda mu maaso naye nga yonna gy'osinziira subscribinga olikinge okomentinge tubagala nnyo tubagayira nnyo ddala.